Omubaka Tebandeke mu lukiiko luno mw'asinzidde okusomera abatuuze teekeri kugira balandiroodi obutagobaganya bantu ku bibanja byabwe nga tewali nteesiganya yonna etuukiddwako wamu n'okubasaba obutalwanagana na bannannyini ttaka nti wabula batuule bateese nabo mu ngeri ekisajja kikulu. Bw'ajja tetumukuba, tetumuvuma, tuula naye mu bantu tunnyonnyole ettaka liryo nti ye gwani gundi ne gundi kyekiraga nti ye gwe Tebandeke nti endaga muntu ki? Yino, aha, ettaka lyoyogerako lye liriwa, lirino, buloko namba bweti, puloti namba bweti, ekyapa kiriwa nti kiikino, kyokakasa kituufu nti ye. Omubaka Charles Tebandeke ategeeza nti okusinziira ku Pulezidenti Museveni nga bwe yalagira, ettaka lyonna mu ggwanga okuli abantu, yalikwasa obukiiko bw'ebyokwerinda okulikuuma. So okusinziira ku Presidential Directive, ettaka lyonna mu Uganda baalikwasa Security Committees. Security Committee kutuulako RDC, kutuulako Chairman 5, kutuulako DISO, kutuulako AKAO, kutuulako DPC, n'abalala abagwa mu kkooweri. Unasibye abatuuze obutatwalira amateeka mu ngalo kuba balandiroodi baabwe nti wabula batuule nabo bateese mu ngeri ekintu ekikulu. Ono agenze mu maaso n'okusomesa abatuuze etteeka erikugira bannannyini ttaka obutagobaganya batuuze mu bibanja byabwe. Oparticipate n'okwenyigira mu kugoba abantu ku ttaka in the eviction of a lawful or bonafide occupant from a registered land without any order of eviction commit that offense. So omuntu yenna justice okugezaako obugezi okusinya n'okwenyigira mu kugoba abantu ku ttaka ng'ali bonafide occupant oba lawful occupant ku ttaka eriri registered wadde nga gwe nannyini, ogwo gubeera musango gwa nnaggomola. Mulamuzi John Ssentebe w'eggombolo y'e Kayonza asabye omubaka okubayambako okuyimiriza bannannyini ttaka abaagala okubagoba mu bibanja byabwe. Okumaliriza nga nsaba Honorable Tebandeke atuyambe, buli mulimu ogukolebwa ku ttaka lino guyimirire. Kyokka abatuuze oluvannyuma lw'omubaka okubasomera etteeka erikugira bannannyini ttaka okubagobaganya olukiiko nga luwe beekandaze ne balumba Ssengenge ow'abantu abataategerekese gwe baasibye ku kibanja ky'omutuuze amanyiddwa nga Ssekitte ne bamukuulayo wamu n'ebikondo era bano balumiriza abamu ku bakulembeze baabwe okwekubaana n'abagagga ne babanyigiriza. Obujulizi bumala kulaga nti bannannyini ttaka olw'okuba bakiraba nti tuli mu lukoola baagezaako okutuukira abakulembeze baffe ate nga nabo bagenderedde emyaka naye balaga empapula enfu. Abakulembeze bano baakwata beeyita bannannyini ttaka ne balumbanga omuntu omu ku omu abalinako ebibanja ebinene ne babatwala nga basiimako. Onoonaakwa muli ono kati we twava olwa RDC tewali kikozeetwako. Ng'alina n'omukozi we yeeyita ow'amagye bamuyita Kadiri era yankuba n'ekifaananyi nga simukkiriza ne mugamba lwaki osimba mu kibanja kyange n'agamba weeyitaani gwe kankuba ekifaananyi gamba ekifaananyi okinkuba mu bukyamu. Nze bandike bannange ebitulututse omubi w'amataka yabadde kubala atubiremu ne muwogo. Thank you.